Mbala msako na chamze tisinga biyuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwiba lukubanga tempo zimungo vilo mkutuguna. Kari kantandikina gano. Miki waini ainebe ya gede kurumbu ye. Iranga binoweta goku wangu obimanya. Bichibi ya mwo gedeko. Sako na okubanga ate. Aban National Unity Platform. Basi ndi seba lawyers babiri. Okuli mwada mku nyingi. Kosate mpozi ne omkulu na lukora. Basolo kubanga, I mean wa Anthony wa Mary, sina rukola. Anthony wa Mary, basolo kubanga tempo zivage ndete take. Okununula, no kubanga tempo zivatasa munabwe. Fred, lumbuye, alimu tagali mukasera kani. Kale, biebio mne vienja kato kubanga amba wa. Mickey Wayne, ngono muganda wa Bobi Wayne. Agamanti, uyalie take, yayogera ko no mkulu Fred lumbuye. Era inebi gambo biya mugamba, bino wa manga. Namugamba nti wegendereze nnyo buli w'otambulira era buli w'olaba nti bangi nnyo abakunoonya era nange bannoonya baagala kubanga tempo zibanzi za Uganda. Olulumbu yayogera nti bamunoonya baagala kumuzza Uganda nga mulimu ne bannayuganda bennyini be bakozesa okulaba nga tempo zibamulyamu olukwe basobole okubanga bamudipootinga. Lumbu ye bwati era Mickey Wayne agambye nti lumbu ye bino eby'okumuzza abadde yabimanyako. Nti bamunoonya era nga akimanyi bulungi nnyo nti baagala kumukwata era bagenze omukwata nga akimanyi. Ebyo bigambo Mickey Wayne yabyogedde nti Fred Lumbu yabimugamba before nga akimanyi bulungi nnyo nti bamunoonya era baagala kumukwata nga mulimu ne bannayuganda bakozesa okulaba nga bamutuukako n'okwagala okumudipootinga adde kuno. Wabula okusinziira ku banno bagamba nti ono talina kuddizibwa kuno kubasinga addizibwa kuno. Ate bagenda kubanga bamutulugunya n'okubanga tempo z'omala k'eddembe lye ng'omuntu. So akati ne baloyo kubasindika eri baagala babenga Lumbu ye Fred tadda kuno nga kwegamba tajja kubanga aleetebwa kuno ku Uganda oba ku ttaka lya Uganda. Ekyo kye bataagalirako ddala era kye balwana okubanga tempo zibatuukako. Okusinza ku Mickey Wayne agamba Fred Lumbu yakimanya omanyi oluusi ekintu newe okimanyako. Oyinza obutakiwako na solution. Oyinza obutaba na kyakkola n'olinda kiddako. Oba woba n'amagezi ne weesalira amangu ngu. Kakati simanyi Lumbu ye kye yakola. Oba yakirinda ekijja kijje. Oba yasala amagezi munnaye ne gagwa butaka ekyo nze naawe. Mu kaseera kano kigambibwa nti omukulu ono tali mu ggwanga lino Uganda. Ng'abamu we bakiteebereza oba abamu we babiwandagiriza. Nga bagamba nti yandiba ali mu ggwanga bamukwese era baba wuuyayi. Jebuvuddeko omukulu omwogezi wa ministry y'ensonga z'omunda mu ggwanga avayo n'abagamba nti no fedda tulina linnya lyonna lifanyiza Fred Lumbu eriri wano bali atuuse era singa libaawo twali bagambye era ne poliisi ne bagaba ne fedda banamutukwasaako singa bamutukwasiza fedda tumulinze kumuvuna emisango gye 15 kitegeeza nti mu ggwanga oba oliawo taliiwo naye waliwo abadde bagamba gavumenti ekyamukwesa ekyamulina naye okusinziira ku gavagalaga nti omukulu ono akyali ttaki era ali ku Police evunanyizibwa ku bantu abanoonya obubudamu oba abayingidde eggwanga lya Turkey nga balina be banoonya oba obubudamu era nga poliisi eno gy'aliko. Era ng'ono bagiyita Tax Immigration Office ke kadukulu kalimu. Actually era kugaba kumaddembe bambako n'obuvunaanyizibwa. Kakati omukulu ono aba National Platform we gabagudde mu matu. Basi ndi sebalo ya babiri okuli mwada nku nyingi nuno ngira mubaka mparlamento wacha dondo east ne omkulu Anthony wa Mary ngonolo ya mutendeke ne bolekere gwange lya taki basolo kubanga tempozi bayambako waliwo omkulu omugwe bapangisiza okuva mu gwange lya taki omkulu nga Ashraf omkulu Ashraf avocat oba Ashraf avocat gwe bapangisiza okulaba nga awolereza Lumbu ye okulaba nga tayina kubanga dizibwa kuno banga muna embeera yeterera era abakulu bano kubanga tebalina license bagenda kubanga ebamba kuwoleza oba kuyimira mu kooti side zeri mu ggwanga erya Turkey wabula bagenda kuyambako omukulu oli avocat Ashraf nga yayimiridde mitambo wabula nga bamuyambako okulaba nga tempozi zinabo babako kye bagattako n'okuba nga tempozi bamuyamba kumuwa information gye bayinza okwesigamako okulaba nti omukulu ono Fred Lumbu ye tazzibwa kuno era bo
bagamba nti wakiri aweebwe ebugudamu mu mbugwanga eddala lyonna era nga basinga basimbye essira ku ggwanga era Netherlands nga gye baagala okubanga tempo zaawe obubudamu naye nga tebakkiriza dde kuno. Era ekinava ekyo bogati ekyabatutte n'okusinga bagamba ono wadda kuno kigenda kuba kirala oba kigenda kuba kibi nnyo kati kye basinga okubanga balwanyisa talina kubanga adda kuno. Ye wali oba kaweefube gwe bagenda maaso n'okubanga ate empozi baliko. Era omu ku abo abakulira ekibiina kino ekya Nuupu eri mu ggwanga erya Turkey, Anza Setyabule, bw'atyo ze nteekateeka n'ensonga zonna ze bagobako. Yukira nti ono yaggyibwa mu Istanbul ekibuga n'ayongerwayo ate empozi mu kibuga ekiranyekaawo gye bagenda maaso n'okubanga ate empozi bamukuumira. So mu kaseera kano tulinda kiki ekigenda okubanga kiddako. Kigenda kuba kyabikira Turkey, kigenda kuba kyabikira wano nze naawe ebisingawo wekumire ku mukutu guno ojja kuba obimanya bulungi nnyo nnyini ddala. Nze Salina Sifa 10 takumi na mpeera.